bino bye baasika ebitaawera oba tebyawera gwa byagala agenda obimusike ekyo nakyo kive mu ddiini nze ndaba kintu kyangu nnyo se sirabawo kizibwa mugambe ebintu bino biyamba ffembi si bwe mpulidde ebintu biyamba baani ffembi ate naawe gwosinga obyagala ate omanyi ne gye biri ate gwovunaanyizibwa era obikwatamu kati tubeeraawo mukama yebazi bakulaba kutambula nga wena osiiwuse kundi olw'okuva lyawasa yena n'asiiwuuka musajja wattu akoze oba akugga kyekyo nakyo kikozza mugambe mukyala olwaleero tukole ku bintu biri byeyongera okukola biti tusigaze obufumbo toyogeza birimi omanye atuukayo newunye nasangayo kiki kyewasangayo kyototereza teweekaluubiriza n'abamu bonyumiza ebyo ebintu babirabalaba dda tebeetagana kumanya bintu byammwe ebyo Bayimbi batono nnyo abakyayinza okuleetera omuntu okukaaba amaziga ng'amulabyeko omuntu n'atuuka n'azirika. Rema Namakula y'omu ku b'omukisa abafunyeeko chance eno nti n'omuntu yennyini ali mu kubeera ng'akaaba amaziga omuntu alaga expression ye nti bannange ayagala nnyo omuyimbi Rema Namakula nga mukyala mukulu emyaka gy'alimu nga si gye gy'oyinza okugamba munera bambi yeekoza bambi agira mukyala mukulu ddala si be bano ba Gen Z si bano eno ba teenager bambi n'atuuka ku mukyala Rema Namakula n'alabira ddala nga ekitiibwa n'ettendo lirina kuddibwa Mukama Katonda. Kyokka ate n'akatambi ka pasita bali luno pasita bali luno enjiri by the way kino kyembadde ngenda okwogera kiyinza oleetawo ensasagere kanneme kubeera nga nkyogera naye nga pasita ensonga ye yatuuse ate ng'eri loud and clear ebintu ebyo obeera obyagala ekyasinza okunsanyusa mu statement pasita gye yakoze bwe ebintu binene bigasa babiri bitugasa ffembi ate gwe asinga okubyagala okitegedde bitugasa waliwo ekintu nga kibagasa mwembi naye nga waliwo asinga okyagala nze nnyinza obeera nga nnyinza sikyagala naye ate gwe asinga okyagala so tukwasaganye babiri tusobole okubeera nga ensonga eyo tugitereeza obutambi obwo actually kankome na wano Cosmx Media gyasigaye nkuleeta updates gwe kyonna okukola subscribing nga notification bell ebisigadde obitulekere.